Ombako kuve Tanzania Shairos Banji yasoso kulete kitese kisime gwanga lya Rwanda okutandika entekatekezo kufuula oluswahili olulimi lw'eggwanga. Wana ababaka we batandikidde okubaganya ebirowoozo ku luswahili. Ombako kuve Kenya Abbe Kazeini yalese kitese kiwera okulonda omuntu yenna atamanyi luswahili okulondebwa okukiika mu Palamenti ya East Africa, era n'asaba n'okuteesa okutandika ekisanja ekijja mu mwezi ogw'omukaaga ababaka bateese mu luswahili. When the time comes and Kiswahili becomes an official language of the community and we come and speak Kiswahili in this hallowed place, the Ugandan members who come for the fourth year would be able to articulate themselves in Kiswahili. Ono era asabye n'ababaka okuva e Uganda okubuulira bannayuganda okwerabira ebyedda ku lulimi oluswahili bwe lwakozesebwanga abamenyi b'amateeka naddala abazigu. Abamu ku babaka abava mu Uganda bagamba nti kyali kizibu nnyo okuwaliriza ababaka abava e Uganda mu Palamenti ey'okuna okuteesa mu lulimi oluswahili, nga bagamba nti n'olulimi oluswahili wano mu Uganda terwogerwa nnyo, nga n'abasinga obungi tebalumanyi, ate nga bagamba nti n'abava e Kenya ne Tanzania oluswahili lwe boogera lwa njawulo nnyo bwogeraganya n'olwo olwogerwa wano mu Uganda. Naye Uganda twetaagamu obudde naffe okutuuka ku levo y'abannaffe ng'abannakenya okuba nga twogera olulimi luno, tuleme ku papa oko kwe kwagala kwabwe kwe batadde mu kusaba. Naye tulina okukkiriza nti etteeka eritufuga eriyitibwa East African Community Treaty ligamba nti olulimi olutongole olwa community Lungereza. Kyokombaka wa Uganda Mike Sebaluu ategeeza nga ababaka okuteesa mu luswahili bwe kijja okuyamba bannayuganda okwongera okwagala olulimi luno. Naye ng'ekikulu kya byonna twagala bannayuganda olulimi luno balutwale nga lukulu, kubanga kati we twogerera lwe lulimi olusinga okwogerebwa mu East Africa yonna. Ye minisa wa Uganda w'ensonga za East Africa Julius Maganda ategeeza nga Uganda bwekoze kinene okutumbula olulimi oluswahili naddala mu masomero. For the last 4 years, Kiswahili is an examinable subject at ordinary level in Uganda. At a higher level of education, which we call HSC, and students are right now moving with it as a course, a language, in the Institute of Languages at Kenya University. Newankubadde akawairo namba mukaaga mu ssemateeka wa Uganda kwogera ku lulimi oluswahili ng'olulimi lw'eggwanga, naye bannayuganda abasinga obungi tebalwogera. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.